billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abasiramu bannaffe abatulaba, nate olwaleero tuline Sheikh Kasim Ramadan ku musomo gw'obwenzi. Obwenzi zambi tulimanyi nti ddene, ate nga nalyo litusomooza mu bulamu bwaffe. Sheikh abaami batuuse emyaka egy'okuwasa tebannawasa, n'abakyala be bamu bwe batyo okugamba abeera awo nagamba nandiwasisa naye n'abeera mu ebyo. So Sheikh Kasim Ramadan katandike n'omusomo ogw'obwenzi biizni rahman. Alhamdulillahi alladhi khalaqa kulla shay'in bi'iradatihi faqaddara taqdira. Ab'ebitiibwa abakkiriza, ekisookera ddala twebaza Allah jalla jalaaluhu ebirungi byatukolera ebbanga lyonna. Tumusaba okusaasira n'emirembe ly'Oweekitiibwa Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Nyongera okwebaza baganda baffe naddala Hajjati ne ttiimu ye abeewaddeyo, kubanga eddiini eno okugiwaako ebiseera si kyangu naddala ku zamani eno, era omuntu abeera ku byedibaga kati gwe ofiiba nakigwe n'eddiini. Naye Allah jalla jalaaluhu Hajjati ekyabasaasire ateeke ebbalaka mu bulamu bwammwe, abasitula amadaala, abataasa abantu b'amaaso ag'ensaalwa. Kino akiteeke ku minzaani y'emirimu gyammwe, abasonyi byabasobako ng'abatonde. Omuntu ayinza oganaga seekoyo ng'omwe munnaaye, kubanga ffe tumanyi eddiini obuzito bwayo. Aye naddala omukyala mu kampuni ezifaanana bwe ziti, nze nina ekintu kye ŋŋamba ne bwa nti nno omuntu osobola tugamba nti nno boosi wange ankozesa aŋŋaana okusaala, gwe naawe oba toyagala kusaala. Teri muntu ne wabanga si musiraamu kasita omugamba nti nno kasita olaga sitandiyo, gwe kennyini gwaba tayagala ddiini. Nabwe kityo Hajjati tusaba Allah jalla jalaaluhu abasaasire ateeke ebbalaka mu bulamu bwammwe. Enaamu ab'ebitiibwa, Hajjati ayogedde ku musomo gw'obwenzi. Ekisooka okwenda kye ki nga tunagenda mu maaso? Obwenzi ye muntu okubeera n'omukyala nga tebabawooye mu bufunze, n'obeera n'omwana n'omukyala yenna oba enigal otya obwenzi bwe twogerako, n'obeera naye mu kikolwa ky'obufumbo, ebintu ebikolebwa abantu abakulu. Kyesitagenda kwogera okubeera nga ebintu ebikolebwa abantu abakulu naye nga bakadde be tebaamukuwa ekirala, tewamuwa mahale, kasita obeera naye oyo abazina. Era kyova olaba abaana abazaalibwa in the due process, senga muzaala abaana nga tebabawoowanga, ate nno bantu bangi bakirina, tebabawoowa ne bawangaala myaka 5 bazadde abaana, myaka 7 bazadde abaana ne bamala. Abo bonna abaana babayita awulaadu zina, abaana b'obwenzi. Abaana bo tebalina musango, naye nammwe omusango gwammwe gusobola okuvaawo bwe mwenenya. Abaana abo tebasika. Okusika kuki? Era Hajjati ono yakikonyeeko, Hajjati wa human resource wa gundi nagaba bannaaye abakyala abaleka ebbali, aseba abakyala bonna balina omugabo. Omukyala ne bw'aba alina gye yafumbirwa, taata we waafa Allah yamuwa omugabo. Biri ebyokufumbirwa birala tebikwatako, kuli okufumbirwa ku birala. Era wano waliwo ekintu ekyayonooneka. Okusika kitegeeza ki? Muntu okufuna ku by'obugagga byo gwateekeddwa bifunako, kubayita okusika. Naye bino abantu okwegaga naga nti nonze musika ennyumba njitute, ebyo tebiriiyo. Abaana bonna basika, abaana b'omugenzi bonna basika. Omwami bw'afa mukyala we amusikira ku by'obugagga. Eddiini bwetyo bwegamba, Allah jalla jalaaluhu ye amanyi lwaki akikola bw'atyo, ate kyekirungi. Nabwe kityo obwenzi kasita kakutanda n'obeera n'omuntu yenna mu makubo amakyamu, oba ogudde mu zambi erisinga okubeera eddene, nga bw'otalikoleko tawuba bizibu, ogenda kufuna ebizibu. Era ebimu ku bisinza okuleeta ebizibu mu nsi muno, abantu ebirwadde, obwavu, bwenzi. Teri kyasinze okutwala ssente z'abantu nga bwenzi. Gw'obadde okimanyi Hajjati nti osobola okubeera n'omusajja ewaka ng'alina omukyala we wa halaali, naye nga tosobola dde omugulira essimu emitwalo 2, naye nga ate asobola okukwata akadde n'agulira malaaya essimu. Olaba that kind of understanding. Abamulamu oyo omukyala akulye ewaka akuzaalidde abaana, you can't kajibe emitwalo 10 n'omugaba bannaye Hajjati va kuzirya ez'akameezi ebyo bireke byoteekeddwa bikola, wabula once in a while n'omugamba wallahi Hajjati wallahi ombeereddewo, kubanga abakyala batugumikiza mu bintu bingi. Omanye ebbanga lyonna tunenya bakazi, naye naffe abasajja tetuli bangu. Ekisooka obutaba bwangu bwaffe tetulina kitwegombesaako, kubanga ye Allah ffe yatukolanga buli kaseera tuba waggulu.
ffeffe abalina okuwasa kubanga baba kyala yabakolanga bo buli kimu ekibaliko tukyegomba naye kati gwe omusajja bakwegombeko ki era kyova olaba n'abakyala tubawa salla yabatuwandiikako kubanga ogenda n'ogenda mu kiyigo ng'ogenda okulaba nga weesibye ettawulo ne weetundira okuva ku kagere mpaka kaviiri nga tolina kisikiriza ng'okugulu kwokka kukaluba aba omusajja aneddawa naye bano abakyala bo baffe naye kati wansi ne we bukeere enkyango gyeyo biri ebyakameeza ogambe wallaahi mukyala wange ombeereddewo nnyo omusiime ogambe nti nno buli ofune kantu k'omuwaayo lilla ne buli kaseera n'omujjukiza saakujja ewammwe sakola bino kaya n'otunulira abasajja abafaanana bwe sakola kino sikola bino saakujja ewammwe ebyo byali birala bino nabyo birala bintu bimeka byakubeereddewo gogamba nti wamujja ewaabwe naye atandike kubalira byakubeereddewo kati bage bitiibwa omuntu yenna mbadde nti nno okumanya obwenzi bubi omuntu alekawo omukyala we wa halaali ate bantu bangi obwenzi butwala teri kintu kyasinze kutwala ssente nga zina tulekawo akasente kati newaka era omukyala n'agumiikiriza n'omulekera omutwalo gumu kitundu mutwalo gumu wallahi n'agumiikiriza n'abeera musanyufu naye omuwala gw'oyendako buli muntu omwenzanjulira walwaawo omuhaji omu yangamba nanga wallahi seeka ndekeddaawo obwenzi adayazaje ane abantu baje wallahi seeka obwenzi mbumaze konze nti allah wallahi abaana bali abalinga mayembe musajja nno mukulu ate ekisinga okuba ekisinga okwewuunyisa be basajja abakulu myaka 6 okyayenda at that age 50 years 55 60 years 70 sauna laira egyo myaka gya kabuli tugana bavubuka kwenda gende wa mukyala omugumiikirize gumiikiriza ne mukyala woono okuba ki gumiikiriza ofune woba oyagala nga abakyala abaana bagwa gumiikiriza tawakkala gwona ogumiikirizaako ndi andi munnaye nze sitereera lwaki totereera nga ki gweolina bizibu lwaki totereera era nze kyova olaba nagamba ne bagaa nti nno kanona kankayiseewo abasajja ng'oli waggulu wa myaka 5 infact 4 kano kange just experience yange bw'oba wadde tunawasa mukazi wa 2 tunawasa mukazi wa 3 wa 4 ng'oli myaka 5-6 beera ne maama waffe buno obuwala obuli ku university buleke mu myaka 22 gumiikiriza ofe ofune balulayi akujasikange lwaki teri muntu ennaku zino mu abasajja ab'emyaka 6 njagala kino mukiwulire teri agenda kufumbirwa mwana muwala muto myaka 22 ku zamani eno okujjako nga baana ba imaani nti ajjenge ekimuleeta laavu 60 years gwe ng'olina laavu eriwa at the age of 70 60 where is your love era akaakaana bw'ogenda okulambula ng'ogenda okuwasa maama waako abeera eri mu kateni n'agamba yine haji naye alimba laba omusajja oyo muwa omwana wa munno kati senga nga abagamba gwe mulamu oyo omusajja omulaba alina takisi 8 oyo omusajja alina amaduuka ku mini price aga kati ono omwana waffe kamufumbire mu myaka 10 liri bwe linaafa nga atwala ebyobugagga kyekireeta omwana oyo ne laavu wenedda at the age of 60 70 era tebajja lwa laavu bafumbirwa bya bugagga ate mpozi oba oyagala okuwasa wasa jjajja mukyala mukazi wa myaka 45 naye azaddeko nga ggwe kubanga lwaki mujja kubeera awo kyaggulo mumaze okulya ekyeggulo otudde awo kajje 21 years nga kali mu patra kubanga kikkirizibwa kali mu patra mugoleewo alinye ku ntebe waggulu ku dining ayambadde patra ayambadde akaleega otandika omugamba mugole mpozi loobu wange ali luddawa omwana alina kyagamba oyogera loobu mugole teweerabira eddagala lya sukaali mugole bannaye eddagala lya pressure kubanga egyo emyaka gyebyo nkubaako wano kati kyova olaba tukugamba funa mukadde munno nga bw'onoogambe okukukuuba naye ajja kukukuuba naye buno obwana bw'onoomugamba nti nno nkubaako wanugira kati bage ebitiibwa abaddu ba allah jalla gyo bataata tubeegayiridde tubasaba banne muswala abavubuka tubagaana kwenda ne batugamba ne bagamba bahaji bo nga temubagambako bane mupotrayinga ekifaananyi ekibi gumiikiriza ekikuze wakasaawa 6 olina omukyala ogumiikiriza tawakkala era kyova olaba ekyo kireesa ebizibu kyova olaba nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam obumu ku babaka bwe yajja nabwo allah jalla gye yagamba mu hadith entuufu yagamba an abi rabahi an abdillahi bni umara radiyallahu anhuma qaala
aqbala alayna rasulullahi saa sallama faqala ya maashara almuhajirin khamusu. nabbi saa sallama yajja gye bali n'abagamba basahaba, nabbi yali agamba ffe naga nti ebintu ebyo bitaano, khamusun idha bitulitum bihinna wa audhu billahi an tudirikuhunna. nsaba ebintu bitaano, kyeyali agezaako kutegeeza nsaba ebintu bitaano Allah aleme bagezesa nabyo, ebintu ebyo bitaano. naye ekimu kye yagamba lam tadhhar alfahisha fi qaumin qattu, tebugenda kweyoleka obwenzi mu bantu. Alfahisha huna yali zina, abantu nga benda tebugenda kweyoleka obwenzi mu bantu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, okutuusa ne batandika n'obukola kyeri. abantu hajati bakola obwenzi misana in the offices, abantu benda. omuntu gw'omulaba kwekeeza mukyalo amugamba munengookera, kumbe sekuritale wallahi alla jalla jabane banne muti Allah, banne tuti Allah jalla jalalu. ne mutuuka okulyaza amaanya, waliwo eyaggula waayina office nina agenda okugula, I'm sorry boss, la ilaha illallah. Allah akulaba gwe kweka abantu. naye Allah jalla nabbi salama yagamba n'agamba tebugenda kutuuka abantu bende batuuke n'okuboolesa kino kyenjagaddemu illa fasha fihim at-ta'un, kyenjagaddemu okujjako ng'ebirwadde nga coronavirus ebitawona, kawumpuli, coronavirus, endwadde ez'amaanyi. ekintu ekyasinza okuviirako zino endwadde ez'amaanyi alla okuzissa zina, hatta okutuusa abantu ne kansa. omuntu bw'alwala ne bw'abasiriimu kati bamutumamu kansa, anti balaba mbu nno siriimu abaswaza. gujjo kyegendereze, abantu bangi alwala ng'ekimuluma siriimu, wallahi kansa wedde okooli, kansa weeno ne siriimu. oyo siriimu ekyaviirako ki? weewuunya okumanya alla jalla janyiigira obwenzi. akawuka HIV kali microscopic, naye kayingira mu muntu omusajja abadde omunene n'omusanga ku ndiri ng'alinga mugogo, ng'omutwe gumulinga katanga. abantu abalaba ku siriimu, abantu gwe beyaluma simanye kasensero, era ffe twakola tumanyi nti nno ennyendo tewavaayo mulamu, kubanga bagamba nti nno siriimu gye yava. naye ng'omuntu eddoboozi alla yamulekeranga eddoboozi ne zina, akolola enaakola ki zina. gw'olabanga nti nno abantu baafuna eddagala, naye era siriimu akyali mu bantu. naye ebyo birwadde lwaki bijja bantu kwenda? ekintu kitono nnyo lwaki towasa? Allah jalla jalaalu ye yatutonda atumanyi. omuntu kasita otuuka n'obeera ng'ogize wasa, ebyo byokulinda emikolo eminene ojja kwenda. era kyova laffe kwayiyo twayinanga enkola, simanyi oba ennaku zino ekyaliyo kubanga navaayo bantikira 2012 computer science, ne bayinanga kasita bakulabanga weeyogeza n'omuwala wano ku kibuli nga bakubira bakati bantu tugenda bawoowa. ebyo tebirimu, abantu bajja kwenda zina, abantu bajja kukola zina. ekisooka buli kasente k'okwata, omwana ayenda, omuntu gw'ayendako tayagala byalayisa. era haja ayina omuwala we gwe ayagala, oli gwe gambye n'amusinga n'agamba ani ayina enamba ye. Gw'obadde okimanyi nti n'omuntu olw'okwagala okwenda ku muntu asobola okugamba omanyi enamba y'oli omuwala, mpa just namba ye nku emitwalo 10, nga gimusabye mpa just namba ye yokka nku emitwalo 10. n'atandika kati wayogera n'omwana omwana yalina ku ddiini n'agaana, naye nga womanyi ennaku zino abantu bakwanisa nnyo sente. abali awo nga bamusindikidde ku mobile money obukadde 3. nze tomanyiira omanyi basosa kwegaana. n'agenda ku akawunti yali agenda n'ateekako obukadde 10, njagala kusinkana. ne bagenda ku Serena, kati yagula emmotoka Alphard, bw'agigula kirabo omuwala bagenda kusinkana. kati omuwala bwe yajja yalimu olukyotala, muganda maama we yali mu kyotala, taata we muganda. namugamba munnaaye haji banneggulidde ekirabo. omukazi yatabuka, omanyiirani nze nina famire walayi nina famire, nze nange nali sikimanyi nakita. haji n'atambula n'agenda. kati addeyo bamugamba nga kyategeeza mbu ezo emmotoka z'abantu balina famire. owulidde olugezigezi lw'abaana bebendako, tatambulira mu ezo nnuwa talina famire. kati bwagenda ku bondi abavuga nebamugamba lwaki tewatugambye nti nno otwala kintu kyakajujuluko? nebamugamba nebamulaga ravufu new model. n'agenda bwe yaddamu okumusinkana ng'agireesi n'amulaga ekirabo kye, omuwala yakola ati. naye eyo neyaŋŋamba naŋŋamba wallahi sheekhe mbima weewunye mukyala wange yaŋŋamba mugulira emmotoka naye sigimuguliranga, kale raba wallahi neekubye mu kifo. kati tunuulira oyo ddala ddala oyo mulamu. nabwe kityo tebagenda kulekayo. nabbi salama kyagamba nti buli obwenzi obunaayitirira abantu ne babukola ne mu lujjudde, obwenzi ne buyitirira ebirwadde
ebyamaanyi bigenda kubeera mu bantu, kubanga gwoyenda kugenda bireetera maama w'abaana tamanyi gy'ova. Abakyala basinga obungi bagezezaako okwekuuma, batono nnyo omukyala ayendera mu bufumbo, ate abo tubatya na nnyo abakyala kubanga bakyayina ekyo musajja banaakira batya. Era banneemwe abakyala bakyayendera mu bufumbo, ate mmwe Allah kyagenda obbakola kinene. Naye abakyala bayitirivu nnyo bagezezaako, niye ozunza eri olina gy'ozungazunga. Omukyala muwase abeera official. Oba oyagala kuwasa lwaki oyenda? Tulaba mbuno olw'ekyangu muwase abeera official, abeera official omukyala namba gwe kyolaba nti munaye sinnasobola sinnakola. Nabekitibwa ebitiibwa Allah jalla jubaire aziiza obwenzi, gana amazambi mugetegereze nnyo. Buli Allah mu Qur'ani wagamba ekintu nti ekyo tokisembereranga ate okukikola. Allah bwe yali agamba obwenzi teyagamba bukola. Mu Qur'an Allah teyagamba nti mwendanga, wabula yagamba wala taqrabu zina, banne temusembereranga obwenzi. Kyova olaba bwe yali ayogera ku mali y'abamulekwa yagamba wala taqrabu lmaala lyatima, teyagamba nti temule mali y'abamulekwa temugisemberera. Kati obwenzi olaba ganye kubusemberera. Era n'agamba innahu kana fahishatan wa saa sabira, innahu kana fahishatan wa saa sabira. Bantu bangi bafunye ebizibu, ojja kwenda ku mukazi ng'ayina ebintu ebyamutembatemba dda, ayina lubaale we gwolaba bantu kubanga banyiridde, bantu balina bye beetadde-taddeko, n'ogira gwaba omukyala gwolaba omuwala wenna omulaba bazannye buli liigi, azannye premiership, yasamba La Liga, n'asamba Champions League, n'asamba Bundesliga, n'asamba French League. Kati gw'omulaba ataddeko akakaaya, ayina by'atadde eno, ebyo byennyini ebyo bye yeetaddeko gwe n'owulira ng'ofa, gwe mukyala omuteekemu ekizigo labo batabeerenga ye. Kati abakyala nabo akutega agamba haja ono ayagala ki? Era buli kaseera wonoogira kumba ayina akamasu, wallahi nze gwe nja okufiirako. Asambye liigi zonna, buli kaseera yegambe subhanallah. Ate nno bannaaye shaitani eno mbi. Abo abakyala bwakutegeera nti nno oyo omusiraamu ayagala kintu kino, era ojja noga wallahi ono bwe siitwala ono basooka nno bendako. Ate banne bahaaji abasiraamu mulekerayo enkola. Kati ate lwabamu obwenzi babutandikidde mu nnika, muntu ajja neyewoyo omwana w'abandi wayitawo emyaka ebiri amaze wallahi omukazi talina imaani, bavubuka manyi ekyo bakikola ng'obwenzi ate buli mu kuwoowa. Yeefuula awooye munnaaye wayitawo omwaka gumu amaze okubeera n'omwana w'abandi, abavubuka manyi ekyo bakikola. Kyova olaba abantu batuuka eno ne bafuna laana. Ekirala okumanya obwenzi kibi. Buli wonaayenda ku mwana ono n'oyenda n'okwono, abasajja kye tutamanyi, buli woobeera n'omukazi, omukazi ono bambi alowooza nti ogenda muwasa, kumbe gwe ozannya mizannyo gye, okyaŋŋaanya ono n'oyenda koli n'oyenda kwoli. Kati ate n'ofuna gw'ogenda naye. Abakyala bano kye banakkola ojja kukiwulira, amaziga ge bakaaba gajja nakukwata abaana bo. Ate kimanye buli wooyenda ku baana b'abanno bajja kwenda ku baana bo. Wallahi buli wonooyenda ku baana b'abanno bajja kwenda ku baana bo. Buli wooyenda ku mukazi w'omuntu balina okwenda ku mukazi wo. Ekyo tebuuza. Era gwe wenna mpuliriza ng'oli mwezi haji olimu okusumulula zipu muzisibe. Mwaba tayambala zipu ab'enkutu, kati nga nze nyambala kanzu, ekkanzu bannaaye. Ate ine ezambi ly'obwenzi tetugamba buli ffenna bitukwatako okuviira ddala mu baseeka. Buli muntu yenna baani banne tulekerawo bwe n'osanga omuntu ng'awasiza abakazi mukaaga. Obusiraamu bugamba gumiikirize n'abakazi, ate okuwasa abakazi abana si tteeka, si kya tteeka nti no kompaluzale. Wallahi nedda, ojja kufuna ebizibu. Allah jalla jajasi yakuwa lukhsa ate ng'osobola. Ate waliwo abagamba ne bagamba seeka abakazi mbatugambireko tebaagala tuwasa. Ze abakazi bagamba ekintu ne bagamba tuba tetuganda basajja baffe kuwasa. Awo nno nalabanga ensonga yaabwe enkulu, tuba tubalumirirwa nti ate mutya ate tuyinza oga anti kati ogenda n'olaba omwami wo ng'eno waguma bugumi akubonyaabonya, kati ng'olaba ajja kuswala eri gy'alaga eyo ng'olaba ajja kuswala n'ogamba naye ngenda kuswala nga nze wano ndi ku kyokya wayi kangumiikirize n'atebenkerera mu jjana, kubanga naye eno yennyini okutuuka e Masaka tosobola kutuukayo weeri jja ku birala. Nabekitibwa ebitiibwa abaddu ba Allah jalla jalaalu, abasiraamu abakkiriza, abange obwenzi tubuleke. Allah jalla jalaalu ogaana obwenzi, ekimu ku kigendo tuviirako
Allah jalla kyovula bateekawo obukwakulizo bw'amaanyi abantu obutasobola kuba mu bwenzi ekituleetera okwenda omuntu ava buvi mu bbanga n'ayenda kati mathalan kankuwa ekyokulabirako ng'abantu okwetabika ennyo omuntu okweyawulayawula ne mulamu we muula oyo muula ezo bigambo bya bwenzi muula obusiraamu bwagaana nabbi salama yayogera ekigambo n'agamba iyakum waddukhula ala nnisa mwewala okuyingira mu bakyala waliwo abantu nga bo buli kaseera babeerabeera nnyo n'abakazi abakazi they are attractive don't be near them they are magnets tojja kusobola tobeerinaanyalinaanya Allah jalla gye yatutonda atumanyi kaseera ogenda ne outwino ono mukwano gwange simanyi ono mugundi tojja kusobola ebinadde tojja bisobola musobola mwena mwena China muli mwena mwena munyonyi munaasobola tusoma hoteli egindi ebyo gyebiri ne nabbi salama agamba n'agamba iyakum waddukhula ala nnisa banne mwewala okuyingira mu bakyala kyenjagaddemu ki sahabi omu min al answari n'awaniko n'abuuza ya rasulallah afaraaita lahamu wakiri kiti ate ku mulamu otuganye okubeera nga tuli mu bakazi mweyawulira okubeera mu bakazi tutya mweyawulira abantu ne babeera eyo anyumya alina omukazi bagenze egundi tamuyinaako luganda lwonna banyumya hatta okutuusa mu hostels simanyamba omukwano gwe avudde embala bwasule mu hostel ne mukwano gwe egindi awo ddala ddala basobola ddala magezi g'abantu egyo kisoboka era kyova olaba nagano amasomero nago genyininyini geteekeddwa nago okwekyekinga gavumenti masomero obwenzi bugetinze abaana abawala babaawule n'abalenzi tosobola kubalinaanyisa omwana kasita atuuka mu puberty age taabu hatta okutuusa n'abasomesa ekyo waliwo atakimanyi olaba abasomesa b'edimansita bebakwana abaana kati ate bana bebabeera nabo abasomesa abeeramu n'obume b'edimansita bameka bebaswaziza mu social media ne beyita oyo ekyo kimanyikiddwa kwebeezabeeza mu ofiisi nabaana bawala olina omwana omukyotala olina omwana omuswayiri omwana omuganda enkula gye yakula gwe toli muntu gwe gw'onoosobola kati ebyo byonna byonna Allah jalla gye yabiziyiza hatta okutuusa akagambe na kino tokkirizibwa nze ebbanga lyonna nsiba ngamba baseeka bave mu bakazi okubatulamu nga babasomesa tekikkirizibwa ekyo nno oyinza okyewuunya mu muzikiti omusajja takkirizibwa kutuula mu bakazi nga abasomesa eno aya Allah alina ekigambo kyeyogera mu Qur'ani yagamba wa idha sa'altumuhunna mataa bwe mba muyina kye mwagala eri abakyala nga muyina kye mwagala fas'aluhunna min wara'i hijab abakyala mubasabe ebintu nga muli mabega wa lutimbe muyina kye mwagala eyo aya etwalira mu buli mwagala basomesa oba oyagala basomesa basomese nga waliwo olutimbe totuula mu bakazi ebinaddira tojja bisobola ate nsomesa Qur'ani Allah yagaana atusomesa eddiini eno nabbi Muhammad sallallahu wali olabe deeta y'obujulizi nga nabbi atudde mu bakazi abasomesa gwe wasinga okuba n'obulumi ku ddiini okusinga nabbi hajati ekyo nkubuuza waliwo ayinza okusinga okuba n'obulumi ku ddiini okusinga nabbi ate nedda tulina obbakolako daawa nedda tukugamba bwe tuti mulina obbakolako daawa ate banaasoma batya tukugamba ekibuuzo tukugamba nti somesa mukyala wajja abasomesa lwaki tusomesa mukyala wo najja n'abasomesa anti mukyala wange tabimanyi nga tugamba kati bireke mukyala wo tonnaba namuyigiriza toli kuba abalala buli wonna wonna wodda tukkuba buli wonna wonna wodda tukkuba why don't you teach your wife ajja abasomesa anti abatuusa awo wendaga nakino kubanga omuntu ayinza okulowooza nti nedda mmwe mweka ate nga mwebiri bibaamu kati ekyo banne mukirekera awo kubanga lwaki toyinza kufuna maanyi otudde mu bakyala obasomesa Qur'an yasarna gamba qaafu bakwetoolodde mulimu abaswayiri bano bakyotala bano baganda bano banyankole bano ayin gwosobola gwe olina mukyala mudinka otudde mu bakyala abagalo gwonoosobola ebinaddirira era ebizibu abakyala bagamba buli otusomesa bagamba abo boogera ki tusobola kati baga ebitiibwa eyo muve ekyokulala bannaye abatuusa okuwasa muwase Allah jalla jalaaluhu kugamba nti ebintu bisatu tebirindiikirizibwa essola bwetuuka kugisaala ekyokubiri omwana omuwala kasita atuuka okufumbirwa
n'omwana omulenzi kasita atuuka okuwasa. Bannaye kino abazadde nkibagamba mulekeraawo. Mwana wo ne waba nga ali mu senior 6 university wadde myaka 11 kasita afuna amutwa omwana asobola okusoma nga bamuwasizza, kubanga byogamba akyali mwana muto akyasoma. Okuuma mbugo kumbe lubaale mu benze, ekyo nkikubuulidde. Buuza ffe abaasomera mu bisulo bambi gwe tomanyi. Nze nasomera mu kisulo okuva pionu mpaka senior 6. Kati buuza ffe lubugo mubaale mubbe. Kati oba yagala okukakasa basobola, era ayo ekyo ekintu ekirina. Mwana we asobola okuba nga asoma nga omufumbo. Avani bwe banaabeeraawo bamugize omukazi abawa bbeeyi nnyo nga tebamuzanyiddeeko, kubanga naye alaba abawala, alaba abalenzi nga balina gundi, ajja kutendewalirwa. Woba yagala okukakasa lumu kwata Qur'ani oyita abaana b'abawala ne waba P4 nawe wajja ti oba balina genda obayite. Gwe Haji nze kino njagala nkigambe bayite bakuŋŋaanye bonna abaana b'abawala mujje. Baana bange ngenda bakolimira nga bwebatiisatiisa. Njagala buli yenna bw'oba okimanyi nti no tolimbeerera, bw'oba olimbeerera kwata Qur'ani wanike ate toli olaba waliwo anaagikwata. Gwe bookakasa nti nno okuuma nnyo. Kati ffe ffennyini abazadde, era kati kino ekyo kyo ŋŋambye, bano abaana b'essomero ekiviiriddeko ekyo abazadde. Omwana omulenzi najja ewaka, omwana omulenzi tata agenda najja Sumayi aliwa angolole Hajati yavaayo, bali mu kisenge discussinga ne mukwano gwe Peter, discussion bali mu kisenge bali aba bali mu jogo, we bamala ssaawa 5 ng'amwerekerako. Bane tugulukuke nze ekyo nkibabulidde, tugulukuke. Bino ebintu mujja kulowooza nti no bya muzanyo naye mujja kubiraba nti no si birungi. Abaana abawala bakuumwa bukuumwa. Nabbi yatuuka okuwaggala nti n'agamba sallama n'agamba nti no omuntu yenna Allah gwawa abaana abawala nga kyengera, kubanga abaana abawala kyengera n'abaana abalenzi nakyo kyengera, n'abakuuma ne batuuka okufumbirwa nga bukaara nga mbeerera. Nabbi yagamba kunna lahu sitran minan naari yawma alqiyama. Abo abaana bagenda kukola nga shield eri omuliro, togenda kuyingira muliro. Era omwana omuwala kasita afumbirwa nga mbeerera ejja nebeekakase ku taata ne maama. Omwana omuwala ali delicate kyakuumwa. Genda omule wasengaawo. Era abaana abasinga embuzi zibaviiriddeko nnyo mukumula. Genda omule bino ebirenzi bye bigende biwummule. Naye abaana abawala tebawummula ebyo. Omwana omuwala takuvaako. Genda omule wakojja. Omwana aba very safe nga alina bakadde be. Naye agendeyo mbakojja olabe. Anaagenda okuvaayo nga batandika omuzanyirako batandika la ezambiro ate kasita omuntu atandika okwenda ekkuba aba alikudde. Nabekyo tubage ebitiibwa abaddu ba Allah jalla jalaalu ab'ebitiibwa. Kyova olaba Allah yatuuka ogamba n'agamba kulli lilmu'miniina, abange mmwe abakkiriza yaghuddu min absarihim, mukakkanye amaaso, tokkirizibwa kutunula. Naye Allah weyakulira tewali basezi. Obusiraamu tokkirizibwa kutunulira mu kyala. Era Allah yayogera ekigambo n'agamba nti nno mukakkanye amaaso wa yahfadhu furujahum, mukakkanye amaaso gabwe mukume obwerere bwamwe, mukakkanye amaaso, tokkirizibwa buli kaseera amaaso galina kuba ku ttaka. Ne buli kaseera omuntu n'olaba Hajati giraba oti kankwetegereze, tojja kusobola. Nabekyo tubage ebitiibwa abaddu ba Allah jalla jalaaluhu, obwenzi, zina, okwenda. Kyova olaba abantu bangi ate nno weewuunya obwenzi ge gamu ku mazambi amanene nga gakolebwa ku sipiidi y'ekika ekyawaggulu. Obwenzi ge gamu ku mazambi nga manene nga tebakyaliraba nga zambi. Obwenzi kubanga lwaki abantu beetabise. Obwenzi buli bwantu wonna. Ne baga ebitiibwa abaddu ba Allah jalla jalaalu abanga obulamu buno butono. Nabbi sallallahu alina ekigambo kyeyogera ku lunaku lw'enkomerero. Omuntu agenda kujja yawma alqiyama, lunaku lw'enkomerero, nga buli mukazi yenna yena gwe yayendako ateereddwa kuno obwereere bwe mu maaso, ng'amasira gava mu bwereere nga bwaganywa naye ng'alumwa. Buli mukyala yenna yena onoosobola obuze ebiseera byenkanawa nga tonasumula zipu kwenda ku mwana wa munno. Jjukira akaseera ng'oli mu ssanda. Kyokola ekyo Allah gye yakikkiriza. Kyekiganya okuwasa. Mwe abavubuka lwaki mugaana okuwasa? Mulinda embaga ennene. Muwase ekyo kiveewo otebenkere. Aye naddala wano mu Uganda tunulira embeera gye tulimu. Nosanga omuvuka myaka 3 tannawasa otya. Nga tunnawasa otya. Ate nammwe abazadde, kubanga kino ekintu okugjawo obwenzi kina kuba musayidi zonna. Nammwe abazadde abakalubiriza omwo nedda. Njagala ente 8
okira yo omukazi gwe yawasa bamusaba ente 8. Ebyo byogamba muno yagala ente 8 ogenda kulemeza obwenzi. Omwana abaana bazze muwalawo omuvubuka zze bannaddiini omwala agambye nze taata ono omuvubuka musiimi musiraamu. Nedda mwana wange amala kusoma teri ebyo njagala ente 10 ne boogera naawe. Kyova olaba bw'ogaana ekyo ogamba okwagala ente 10 kiyinza omanye abaana bano gye beesanga. Lwaki togamba n'ogamba omusiimi n'omunoonyerezaako n'omugaa nti nogenda kubanga ne bw'onaagala n'insista n'ogaa nti ente 10 besinkana hostel. Olaba abaana babeeranga mu masomero ffe baatutanga ku ssomero omwana nga bamuta basi zaatunanga ku Blue Parades kuba nze nakola senior 6 naye omwana okutu ng'asooka afunamu stopover Katoba bwayizi ate egyo emyaka giba mikujjukujju. Olaba abaana bagendanga tebannabagoba nagamba kyokka fiizi bazimalayo n'alimba kumbaze wa musajja we. Kati goyinza okulowooza ate abaana abawala kasita ayingira nga batandise omukwana toyinza kumusobola. Kati bw'ofunawo omuntu amututte ate nammwe abaana abawala genda ogambe kitaawo omugambe nti ono ebyo byogera nti njagala musajja mugagga njagala azimbye njagala akoze bw'ati wa myaka emeka nti 23. Otumanyira n'otumanyira kitaawo myaka 23 nga ayina ebyo byonna ebintu mutandika kuva eno wansi tuyambagane ku sayidi zonna wekiba seekyo beera ddala kyekirungi ekyo Allah kyeyatusiimira omwana atuse kubanga obutonde bubanja ate kasita atuuka myaka 23 oba tokyalina kyokyazi bw'atuuka mu 23 awo wonna awo ekyo bakimanyi. Era ku university mu second embeerera ntono be baana abasayansa enfaanana yaabwe yeeyo kubanga baatugambanga nti kimala mu science temubamu bapurezidenti babeera mu arts beebo nga ne batono hatta okutuusa ne mu primary. Ne Nabbisalama nga bwe yagamba n'agamba buli w'osumulula zipu n'osumulula zipu n'oteeka ekyengeralla kye yakuwa n'okiteeka mu haramu ate terikyasinze ebintu ebirala okumanya obwenzi bubi terikyasinze kubuza basajja kubanga tebakyalina maanyi ga kisajja kusinga bwenzi. Obwenzi totale butwalira ddala amaanyi g'ekisajja. Ikibo obwenzi totale butwalira ddala amaanyi g'ekisajja. Zina kwenda mulekerawo okubeerabeera n'abawala n'osanga omuntu bapangisa wali mugundi lwaki tobeera n'abasajja banno anti kati nga bino eby'omu kibuga ebyajja buli omu apangisa desiki. Sula ali wakati eno Mariam eno Anet aliko wano watundira obusimu. Embeera eyo n'ogisobola eyo embeera n'ogisobola ebisa waliwo ne gwe nabuuza muganda nga naye okola otya wano nangamba aseeka ebisambi biri bweru omanye ennaku zino abakazi bali mu full light banne nammwe abakazi banne mwambaleeko bulungi banne abakyala abaana abawala banne mwambale bulungi ebyo byonna ebyo Allah okubagambamu ebikkirire ekyekiragiro. Allah yagamba n'agamba ya ayuha nabiyu owange gwe nabbi qul li azwajika gamba bakyala bo wa banatika ne bawala bo wa nisaa'il mu'minina ne bakyala bakkiza mu abakyala yudinina alayhinna min jarabibihinna bagayi baba. Allah teyagamba nti no yudinina alayhinna min skati minihinna si min top minihinna teyagamba to yagamba yudinina alayhinna min jarabibihinna. Nolaba omwana omuwala baba ne bye bateeka eno oba bateekayo biki ne ligira liti omusajja tojja kusobola namugamba bw'oba kati totunda bantu okola otya nangamba mbu ababa bakolako ddaawa mbu bwagamba Aneti gwe simanya nangamba goyinza okusobola mugere fanna bwetyo. Nabekyo tubage ebitiibwa abaddu ba Allah jalla jalalu ekintu ky'obwenzi kubanga ekisookera ddala obwenzi obubi bwakyo ekigambo kyennyini Allah kye yatandisa n'agamba wala taqrabu zina banne temusemberera obwenzi ekyo kyennyini teyagamba nakwenda kubanga kitegeeza ate obubi bw'okwenda kitegeeza obubi bw'ezzambi ly'okwenda kitegeeza ekyo Allah kyeyagamba banne temusemberera obwenzi kati ate kitegeeza bw'oyenda ashaddu. Omuntu omwenzi bw'anaafiira ku bwenzi muliro tagenda kuva muliro ajja kuguvaamu bw'alibanga alina shahada n'emyaka emikalla gy'agenda okuboneeza. Lwaki togumiikiriza omuntu akaseera kaamala ng'asumuludde zipu asatisfyinga his oba her sexual desires ezo eddakiika 10 agenda kukaaba obulamu bwe bonna anti Allah amugeredde siriimu. Olaba obwenzi baana bameka abafuuse ba school dropouts omwana muwala bamwenzeeko maama waabonyebonye ne ssente akoze eki n'afuna olubuto. Bw'afuna olubuto ate no family tesobola kusiba mwana waabwe ne baga nti amutwale ali mu senior emisomo gifudde. Olaba
ate kati ono omuvuka bagamba kale taata nagamba waba alina beerawo ne mugundi ate olina okugira emisomo gye gifudde naawe otandise omwana akusaba kano okuyingira ku kakanango oyingira ebikoosi by'abantu otandika okubba gye bakubira ne bakutta naye byonna byonna byava kuki okutandika okwetantala ebintu by'abantu abakulu nga tonnatuuka kwenda ebyo abantu bebagamba nti no simanyi gyekozesa obwenzi ne bwokozesa kondomu oba bwenzi kasita weegatta gwe n'omukazi yenna mu mbeera yonna nabekyo tubaga ebitiibwa abaddu ba Allah jalla jalaalu ekisookera ddala omuntu yenna okwenda bw'onoofiira ku zambi ly'obwenzi muliro ekyo kimanye ekyokubiri nakyo kankyogere nabbi salama yogera ekigambo n'agamba nti nno salatul khams ila salatul khams esswala ettaano ku swala ettaano walijumaa ila lijumaa ku jjuma wa ramadana ila ramadana ne ramadani ku ramadani Allah asonyiwa ebiri wakati awo Allah atusonyiwa byonna byaffe ebbanga ly'omala nga tokola mazambi manene era abantu abamu ku batagenda kufuna mu ramadani be bantu nga balemedde ku mazambi amanene nga ramadani bayise mu ngalo era omusomo ngenda gusomeza baani nga ramadani bayise mu ngalo bali abantu bameteeka etaano omuntu nga ramadani muyise mu ngalo kati saawa eno abawala bakuba okumanya kyokola kikyamu lwaki ramadani we begenda otutuuka omwalo ono gwoyendako muneegendako ewammwe lwaki tobeera naye lwaki ramadani lwaki tobeera naye kati nze nyinza ogamba mukyala wange nti nogendako ewammwe gwe nawe omuhalaali negwe lwaki omugamba amu era abantu batera okubuzabuza ebibuzo ebise kakati seeka simanya bikoze bitya seeka kakati mbadde mbuuza asule ye waggulu nze nsule wansi ago majinni olimba mbu simanya asula wange simanya mbadde saagala nfumbire kale la ilaha illallah abantu batera tubuuza ebibuzo mu ramadani naga seeka waliwo eyabuuza ekibuuzo kankyogere naŋŋamba waliwo girlfriend wange kalantini yamukutte ali wano ate tugenda kusiiba ate abeera yibanda beseguku kati ate seeka nkoze ne mugamba muwoowe oba genda ewaabwe bamukuwe musale amagezi oba si ekyo oyo omwana omuwala ava ewaabwe akolawo ki anti kubanga okukwata ekkubo n'atambula ne bw'anaaba atambula butambuzi n'amala ennaku nnyanga bw'agenda agwa kyekitono nnyo okusinga olunaku lwagenda osulawo omusajja oyo amwebakeko mu haramu kyekitono nnyo akolawo kyabwe okumanya obwenzi bwagenda walwa obwenzi buleetera abaana okubanga tebalinaako kika obwenzi abaana bonna abaana nga tebalinaako kika obwenzi buleetera okutabikatabika endyo kivula abantu bagenda mu DNA abantu battiŋŋana abaana bangi abalowooza nti no bamufamire ezo naye nga si bamufamire ezo kubanga omwana ddala nga wabaganda omwana notta mugandawo olw'ebintu ddala nga mwana mugandawo naye oyo omwana gwe maama yagamba nti naye nga ate kumbe yamwenda bbali kubanga awulaadu zina abaana ab'obwenzi yunsabu ila ummihi tebaba na kika Allah bw'atyo bw'agamba gwe ne bw'onaaganda Allah bw'atyo bwe yagamba era okkirizibwa omulabirira n'omulabirira n'okola otya netakusikira waba mulamu wobanga okyali mulamu osobola omusaddaakira ebintu ate wabeera tomugaba ekyo nakyo kankyogere waba muwala omuntu ayinza ogamba nagamba waliwo abatuganda nagamba nedda nze nakakasizza nti nno omwana wange olubuto nze nalutaddemu wakakasizza nti nogwa lutaddemu nze namusookako era lwange kino njagala nkikubulira omusiraamu ampulira kasita oyenda ku mukazi yenna nga tebannabawoowa olubuto olwo lwafuna oyo omwana siwwo nakasiza nti no mumuzanya Allah ye yagamba siwwo omukazi ono wasoboledde okweyambulira nga tomuwadde mahale ewaabwe togenze watasobola kikolera ku mulala wasoboledde okikolera ku gwe gwasinga abakazi amagezi abo abakazi mbalabanga abagonvu naye ate balina obwongo tusinga era Allah bwe yali abogerako yagamba inna kaidahunna azim omukazi ayinza okukulabiriza omwana wo n'olabirira omwana ng'olabira wa mulala naye ng'olowooza olabira wuwe ayogera agenda kufa ebyo tebibaddeewo mirundi emeka hajati njagala abantu batubule emirundi emeka ng'omukyala agamba abantu bakuze nagamba bannaye abaana bali ababiri si bahajibu ddala tegibaddeewo egyo mirundi si mingi kati Allah jalla yoridde yakikola n'akigamba nti nno kati ekyo kasita omuntu ayenda abo abaana ba mukazi omuntu atuuka era kyova olaba gwe gye weegendereze abaana bwe babanga abaana bayenda bende omukazi ne wagenda e Bulaaya abo abaana baabanona ne bano abaana be yazaala mu halaali muli mutya kitammwe naye baneeno omwana w'okumugugu era omukazi omwana gwe yayenda
anoba naye era tasobola kutawaanya oyo omusajja yamwendako nti nno gwe omwana wo niye omukazi we baba muzaalamu abaana mu halaali buli kaseera mugamba lwaki toleeta obuyambi naye ono gwe yayenda obuyinza akimanyi nti oyo omwana ono namukola ki nabwe kitubaga ebitiibwa abaddu ba Allah jalla jalaalu abaana abavubuka eyo mutandika okugamba n'ogamba sinnalaba mutuufu simanya bikoze bitya gw'oli mutuufu onoonya mutuufu atya gw'onoonya gira gw'osanga nti munnaaye kaakati sinneetegereza otya noonya mbeerera gw'oli mbeerera ye ogenda mufuula mbeerera gwe bw'onooba naye ogenda mufuula mbeerera ebyo biveeko ebyo byokunoonya embeera gw'oli mbeerera tukwase Kurani olayire gw'oli mbeerera gwe kyogamba wasa waliwo eyangamba nangaseeka njagala wallahi omukazi nga mbeerera kyekisooka nemugamba ekyo nkiwulidde ekirala nga alina ebyoya ku mikono nemugamba ekyo nakyo nkiwulidde naŋŋamba ekirala njagala omukazi nga muwanvu nemugamba nakyo nkiwulidde nga alina ejjuzu Kurani yonna yonna nga yagikwata kyokka tamanyi yawulidde yasaruna mulekerawo okuteekateeka obukwakkulizo ebyo jasiti bantu olina kirwadde anti alina ekirwadde ku bwongo alina ekirwadde mu mubiri ki ekigaana okuwasa ogamba tonnatuuka ate oyenda kubanga ekituwasiza abakyala tutebenkere ate buli wowangalira mu bwenzi ngaowangalira mu bwenzi obeerawo nga tolina kwegamba oli omusajja ali useless teri kisinga kuba kirungi nga kuwasa omuntu buli wowasa obeera wa buvunaanyizibwa ne buli wobeera mu bikosikoosi by'ebintu kwenda kola ki obeeraawo ekisookera ddala togenda kuyamba bantu ba famire ekyo kimu buli kaseera sente zigenda fimasiyotera kubanga buli sente zosaasaanya ku muwala gw'oyendako sente zigenda kubuuzibwako era ebintu bimu ku bikyasinza okukendeeza ebyenfuna byaffe kwenda sente ziteeka mu zina kyova olaba Allah jalla jalla mu Qur'ani yagamba mu surat Ahzab bwe era yogera kuuma obwereere wulira aya eno Allah yogera mu surat Ahzab jalla jalaalu yagamba Allah jalla jalaalu yagamba nga yogera abantu ba miteeko 10 bagenda okuyingira ejjana bino ebintu 10 naye yagamba inna lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات كنجقدم والحافظين فروجهم نبكم وبيرد باب والحافظات أبكم وبيرد باب بسجة نبكم وبيرد باب بكذا وبتجند محرام nkugambye obwenzi kyeki kwe kubeera n'omukazi nga tebannamukuwa n'okuwasa abakazi okyalina abakazi bana n'oteekako owokutaano tokkirizibwa kubeera na muntu yenna zina tokkirizibwa kubeera na muntu yenna mu nsonga za bufumbo nga tebamukuwanga naye enkola gye mwatandika abantu gye batandika abavubuka owasa omuwala ne wayita omwaka gumu mbu talina imaani nedda wallahi mutadde ate abalala gye balina enkola wallahi seeka nakitegedde nti bakadde bali ludda ewaabwe yonna si basiraamu kubanga abantu bakimanyi tabasa yonna si basiraamu kubanga akimanyi ekyo tewali wadde omusiraamu wallahi yasiraamu kabasiraamu naye ng'alimba n'atumiza imaamu ate namuba imaamu mulekerawo okuwa abantu abafaanana bwe musooke mugendeko ewaabwe kituufu abantu abatali basiraamu tebagaba musiraamu ne musooke mutegeeze ku famire kubanga ekyo kikizudde nti bantu bangi beerimbika mu mbeera efaanana bwetyo kati obwo obufumbo nabo babufu ate obwenzi tebulimu baraka ekintu Allah jalla kye yagaana temuyinza kubaamu baraka bizibu byereere kubonaabona kaaba mu kabuli kyogenda okufuna abaddu ba Allah jalla jalaalu obulamu buno butono lwaki tuwasa abaana abawala ebyo byogamba ofunye omuntu akutwala nedda kasita ofuna omuntu nga munnaddiini muntu wampisa sala istikhara genda ofunye omuntu akutwala ogaana nedda simanya bikoze bitya njagala musajja simanya alina ekibanja okulinaana entebe airport okulinaana entebe airport oyo katemba wammwe ekyupa kya soda nikikwesayo obulamu bw'omwana omuwala abaana abawala muli babbeeyi nnyo ekyupa kya soda Rolex chaps chicken buli nno kyasaba kusookebwako si njagala chips chaps chicken cash ka yerabira seyo ey'omukaaga buli kimu obo chicken buli kyasa si yerabira seyo ey'omukaaga coffee yerabira nti na waliwo okuzikirira yerabidde coffee yerabira seyo ey'omukaaga nabwe kityo baanamu abawala mugumiikirize ebyokwenda okubonyabonya mama wabonyebonye naawe ono omulenzi akulimba akubuzaabuza bw'aba ali tayali nga gamba nti naakwagala mutwale mbakadde ogenda okulabira omuntu ali serious
ate nedda kati bayize enkola nedda soko nzalira yakana ndabo obozaala siba ne uli abana abasajja bali aba soko ndazekana temukkiriza baana mwaba wala kubanga baani abagendo tuyambako ensonga y'obwenza bagiteekamu amaanyi baani be bakazi era Allah yaboogera anti abakazi be basikiriza era Allah kivola bwe atandika ezambi ly'obwenzi yagamba wazaniyatu wazani abenza abakazi n'abenza abasajja abakazi we basiba ne bagamba tetugenda kukkiriza obwenzi ate bunaabaludda ne kasita beebikudde ne beekolako batambula n'ebisawo buli kaseera zzaako n'owa restaurant nazzaako olwo alina gw'atagetenga buli kaseera zzaako mwe abakazi kyovola ate ensonga y'obubbi Allah bwe era atandika n'abasajja yagamba wasaariqu wasaariqatu kubanga abakazi tebalina nnyo maanyi gakola lukujjukujju era obubbi bwe era yogera atandika n'abasajja kubanga abasajja yasobola okukwata akabadiya wano ku bwenzi atandika n'abakazi kandi bakitubage ebitiibwa abakyala mwegayiriddwa bi'amurillah ng'ekyo mukikola ku lwa Allah jalla jalaalu obwenzi bunene obumulaba mu nsi yonna mwe sababu mugenda kufuna ebizibu era kyova olaba negative effects z'obwenzi mu abasimbuzi zikombako kubanga singa wagamba waliwo ayinza okukwata gwe gye weegendereze abasinga okubeera nga bafuna negative effects z'obwenzi bakyala anti omusajja bw'anaamuzaalamu omwana ajja kudduka simumanyi oyo yagenda okubonaabona n'omwana olaba omukyala olaba wogenda okuwangaala kitegeeza nti kati ekintu kino olina kisiba n'otakkiriza muntu yenna kwerijjirako ate ebyogamba nedda kangire anti mbeereko naye agire kubanga ayinza okgenda ate ekyo kyogambye shaitaani yeekuliko bw'anaakumala tagenda kuwasa olwadduse bayaayi ate kamba buli omu obukodde bwe bakozesa bayaayi kasita ebbeeyi abakazi kino kankibabuulire gwe weematire bw'oba oyagala okufuna omusajja omutuufu weematire don't be cheap ne bw'onooba cheap nga buli agira bannaye kangezeeko kwono abasajja bakujjukujju ayagala bubonero bw'anaafuna obubonero swi tandika omugamba nge nabajira blacklist gwagenda okukafiiramu anti bo basagula busaguzi bw'onoofuna olubuto gwagenda okufuka school dropout yasagula busaguzi neggweyo birabika anti ojja kutandika ani alidde ensangi sebuto buto emabega yeggwe nabyo kitobege ebitiibwa abaddu ba Allah jalla jalaaluhu abange nga tumaliriza obwenzi Allah jalla gye kampiseewo kano nga tumaliriza abaddu ba Allah jalla gye obulamu buno butono ebintu byonna byemula mu nsi muno ffenna enkomeyo y'obulamu buno obw'eddunya tugenda kuyingira kabbuli byonna bye tukola tubikole ne tukimanye kabbuli gyeri buli wooli wonna kimanye abange tutye Allah mu buli mbeera yonna tutye Allah jalla guno omwezi gwa Ramadhani gwajja it's a season. Ramadan is not a month of posing sins, it's a month of migrating sins. Byonna bye waleka mu Ramadan tuteekeddwa biddira mukyala muwoowe obulamu buno butono aba eyo kabbuli buli kika kya muntu mu kabbuli mwe ekiri president kyatalimu since Uganda got its independence up to date ba president bonna bali baddeko president bonna bali mutaka okujjako jjajja waffe president Museveni abaniga mwe bali buniga bwe bukwewaza batupaka mwe bali bulasi bwe bukwewaza Bob Marley Lucky Dube upcoming artists Bahariet Sachi mibiri mirungi nogenda ngo oyolesa ki mibiri mirungi Bahariet ba Whitney Houston bali mu kabbuli bavunda teri atavunda Bahariet Sachi ba radio ba Ivan Semwanga tubadde n'abavubuka bali ba sente emabega kawundoza mulaba okumanya era ekimu ku kyasuleyo boat cruise abantu mutunulira okumanya abantu bafa mu nfeesi ng'okubembe olw'obunyivu boat cruise yagwawo egaba tewagiraba waliwo atagiraba n'ekyo ekintu ekyo tulikyerabira ekyo abaana enfa gye bafa ne bajjayo emirambo ng'ebyennyanja bibaliddemu ne bafa mu nfeesi ng'okubembe abali ba ssente abali b'obulamu abange eri waggulu gye muli tuveeyo abange tukakkane obulamu buno butono tugumiikirize ne mu mbeera efaanana bweti bw'oba ofunye kyofunye gumiikiriza toyogera bigambo bingi kakati pressure teri ata buli muntu yenna ayina ebizibu kasita ofuna kyolidde n'ofuna kyonoolya n'osinza Allah tobba bantu olw'okubayagala ene dunya banne tetulina gye tugenda gitwala buli omu agenda gireka gwe abantu waliwo abantu abanakwanaga imaama wulira abantu babbye obumbi bwe buti
bwaba babba baleke kabuli nabo gyeri ate gwe nawe tobba bannaye tukoze tya ffenna ffenneene ensi tugenda givaamu obulamu buno butono eyo kabuli emize buli binywera mu mize abagaga batalimu abasuubuzi batalimu Ivan Semwanga emabega kaawo nga tannafa yayita press conference ng'akyali mulamu mwana ali amanyikiddwa okugaba ddoola bw'ayita NTV weri NBS nga ayina ebigambo byabagamba makage n'agamba ebigambo bino njagala bituuka eri ensi yonna n'atandika okwogera yayogera n'agamba bannayuganda mwenna njagala mukimanye omwana Semwanga yakola essente owulira amalala n'agamba okumanya Semwanga yakola essente nange mmutya kyokka yayogera n'agamba Semwanga mbeeraawo okumanya yakola essente abeerawo neyeegomba okudda mu bwavu nga tekyasoboka tunuulira okudaala ne Allah jalla gye yamulaga sente teyazimuggyako ye Allah gwe yajjawo abaana abawala banneetugumiikirize ebirungi banne ebiri mu maaso abaana abawala banneetugumiikirize ebirungi biri mu maaso abaana abawala temwejaajamya ekitiibwa kyammwe ebbeeyi yammwe bufumbo ekitiibwa ky'omwana omuwala tokkiriza muntu yenna kulimba kuteeka mu kafunda akwagala ali siriyasi jamu tugendewo abakadde buli kintu kyonna kyokola era mmwe abaayenda mukole tawuba terizambya Allah gamba ayi Allah mbimazi ayi Allah nsonyiwa waliwo abantu ng'abawala beyakendako bwebateeka mu kutya kiro 10 tayinza gyeteeka nabekityo bw'ebitiibwa abaddu ba Allah tusaba Allah jalla jalaaluhu atusaasire atutaase embeera y'obwenzi mpozi nga waliyo ekibuuzo nedda nze okwange ndowooza kanneebaze ku lw'abannange abalaba ku lw'abamaama abakuuma abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi tutegedde ensonga y'obwenzi era tusaba Allah oyo asinga okumanya abeere nga tutaasa amazambi ng'obwenzi n'amalala amazambi amanene n'amatono biizni rahman. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.